mutugambire kunamboze. Mutugambire kunamboze. Alekerawo olunkulu n'olukungu. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party esangi zino kijjuddemu emivuyo mingi ddala ng'okusika omuguwa kuli wakati wa pulezidenti waakyo Norbert Mao n'omubaka omukyala akiikirira Mukono Municipality ow'ekitiibwa Betty Nambooze era nga gye buvuddeko Nambooze ne banne ababadde bategese olukuŋŋaana lwabwe Masaka balemeseddwa poliisi y'eggwanga nga ne gye buli kati Nambooze ne Segona bali mu ddwaliro bapokya n'ebisago olw'okuyisibwa obubi. Olwaleero meeya wa Masekati g'ekibuga Kampala Charles Musoke Serunjeji avuddeyo ne yennyamira olw'emivuyo egiri mu kibiina kya Democratic Party era n'asaba Mao obutagoba omubaka Nambooze mu kibiina kya DP. Abantu bagamba banneye mutereeze DP n'olwekyo nze President Mao njagala akole ekyo kyonna ekisoboka okulaba nga bannambooze tagoba bagobe okulaba nti tasibya busibi nzigi na madirisa kati enzigi na madirisa abisibye asigaza bumuli n'obumuli agenda bambudongo ewe DP gyagala kati tetulwanira ntebe ye guli yali alowooza bali bagende katomi yali alowooza tulwanira ntebe ye. Serunjeji agamba nti naye eyo mukwabo abagobwa mu kibiina kya DP kyokka n'ategeeza Bilivu TV nti tewali agenda kumugoba mu kibiina kino olw'ensonga kyagala kuviira ddala ku mutima gwe. Bwe bukulembeze mu DP obutalina vision, obukulembeze obutali strategic. Nagoba mu DP era ndaba mwannyinaze Nambooze ebimugobye sakati nange byebyangobya. Obukulembeze obubi obutamanyi nti nno abakulembeze okuzimba ekibiina weetaaga abantu bwe bulina okuvaawo. Ono era asabye Mao atuze abakadde abapya n'abo abaliko mu kibiina kino ekya DP ku ntebe emu basobole okutuula wansi bagonjoole ensonga eziri mu kibiina kino. Abaliko abaavaako ne ba elders tufune fora mutereeza ekibiina kyaffe naye tajja kuvuga mmeeri ng'ebiwujjo bimapansuka bigwa eri ebiwujjo bigwa eri yingini zizizikira nalowooza nti alina gy'atwala emmeeri eyo twetaaga emmeeri egenda okutuusa wa gyetwetaaga. Agamba nti Mao aleme kwekwasa nti tebamwagala lwa ggwanga lye wawula akole emirimu gye gy'alina okukolera mu kibiina kino. Gwe nsoose okuwulira nga alimbalimba abantu nga balimbiralimbira ku bintu ebitaliwo faawo twavaawo dda owulidde onze oba baagamba nti tebamwagala lwa tribe ffe twamufuula kyali onze Mao namulondera mbaali era twalwana abaali beesimbyewo bonna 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 okulondamu Mao baali Baganda naye ffe twalonda ye nga bawe bali basebagala baaliwo baali bonna baaliwo twabagaana ne tumuleeta akole bukozi mirimu gye gyakutereeza kibiina aleme kulaga bunafugwe nga yeerimbika mu bintu ebiri tribalistic sectarian. Akatuulira Nelson Kyamba de Lawrence emitwe kumi. That nonsense eya tribalism mu kibiina okujjako nga yayagala okuleeta tribalism mu kibiina kya DP naye DP awo yavaawo ffe ekituluma kiri ekintu kimu we want twagala ekibiina ekiri obumu